Saudi Arabia Egadewo kansuubire abasinga ku mmwe kino mukimanyi bino bya ddala si bya kusala bigambo wabula ate nga nammwe abategedde kugana amawulire kyenjogera kirabika mukimanyiiko nti sakaani mu ggwanga lya Saudi Arabia bamaze okugiggala kati eri gwe wena omutolosi abadde alowooza nti nno ogenda kuddukira ku sakaani ntegeeza deportation munnange bigenda kukulema kubanga n'abaliyo bali mu maziga bakaaba kati nno okwo kw'otadde okuba nti tebalina kyakulya tebalina waakusula n'abaafuna chance ne babateeka ew'okusula bakaaba ebiku bibula okubatta gwe ali eyo ogenda kukola otya tugenda baleetera obutambi waneeno nga bagezaako okubawooninga nga babawa n'essalessale eri mmwe mwena abagala okuddayo ewaka naddala nga muli batolosi nga mukimanyi nti nno mugenda kweyambisa deportation eno mubeere nga mugenda mu bwangu basobole okubatikka babazeeyo ewaka era basobole okukola ku nsonga zammwe ezabaleetera okuba nga mutoloka yenze Sheila adita subscribing ku YouTube channel yaffe ng'oli nkuba kyeyo tutekayo information nyingi nnyo jangu obeere nga otwegattako mu ekyo olina subscribing kwata ku notification bell nga buli video yonna gye nteekayo ekutuukako bulungi nnyo twagala abasomesa abagenda tuyambako okuddukanya channel eno jangu obeere nga nawe otwegattako awo nno kimanye nti nno buli kyokola kyonna ku channel eno waliyo abakiyigiramu waliyo abakiraba waliyo abasunzi abavumi byonna tugenda kubanga tubisingana ku eno channel gwe kyolina okola twegatteko wabula gwe ya subscribing edda njagala okimanye nti nno nkwagala nnyo eva ombeera ku mutima era saagala okyerabire nti nno yeggwe my number one priority nkulowoozako all the time kyofuula abantu ala obudde ne nnoonya content gwe nnina okuba nga mbaterawo wano without wasting time tugendagendako mu katambi munnange akakakasa allegations zineeno era teekako n'okulabula eri mmwe mwena abaagala okukozesa deportation eno katugendeko mu katambi ate era tubeere nga tukomawo gwe wena ng'obadde oplanning okugenda ku deportation oba yina mukwano gwo nga planning okugenda ku deportation soko gye owulirize vidiyo eno paka ng'eweddeyo omuntu yenna kati tuli mu December omuntu yenna aplaninga okugenda ku deportation yandibadde akikola kuva leero walabidde vidiyo eno paka obutasukka January nga 15 kuva January nga 15 kugendera ddala eri mu maaso obudde obwo si bulungi kugenderamu ku deportation lwaki kuva January nga 15 jukira ekisiibo kitandika mu Gwokusatu mu nnaku ezo bwezito sizijjukira bulungi mu Gwokusatu ekitegeeza nti buli muntu yenna bw'olibanga ogenda ku deportation mba njagala ogende ng'oli ready kumanya nti at least ekinene ennyo kale oba ekitono ennyo kale osobola kale okumalako emyezi 2 oba okudda wansi singa Katonda aba akuyambye naye tuzze ne tufunamu ekizibu nti deportation zizino eza sakaani zazze ne zifunamu obuzibuzibu bwengenda kubanyonyolako mu maaso kaabo essaawa ya leero abaana bafuladinze njagala okimanya nti deportation y'Eriyad ebiseera ebisinga bwe bagamba nti efunyemu obuzibu abaana balwanye bakoze eki kati ab'Eriyad batandika okulinnya ne bajja eno eddamaamu batandika okulinnya ne bagenda ejjidda ne mu deportation ez'enjawulo naye nga right now deportation ezisinga zonna zifuladinze oba okitegeera ekitegeeza nti gwe aplanning okugenda bw'ogenda nga oyisiza mu January 15 kuddeyo mu maaso ekisiibo kigenda kusanga ku deportation kubanga tulinawo obudde nti wano bwe tubanga tunaatera okutuuka mu kisiibo bona abakozi abeetegeka kusooka kuwumulamu abamu bafuna leaves abamu bakola ki offices ebiseera ebisinga ziggala kati okutambula kubeera kutono ennyo olw'ensonga nti jawazaate ne bakozesa final exit ebiseera ebisinga baba tebali active nga beetegekera kisiibo kati bwe tuddawo mu kisiibo emirimu gyonna gitambula kasoobo nga bwe mukimanyi bulungi nti mu kisiibo Saudi esiibanga emisana nga waggale buli wamu okitegeera batandika kukola ate ekiro kati obeera munamukisa ennyo ate era ogw'omukisa gutera okufunibwa bano ate ababa ateera nga nabo baluddewo nnyo nga bajja dda okitegeera kati ebiseera ebisinga obuzibu bw'ojja n'okifunamu gwe agenze ku deportation ojja n'ofuna obuzibu nti kampani yo
olw'obudde bwogendeddemu ku deportation obubi kuba bino bye bagamba bo baba babimanyi bo kati bagenda ne bajja ne bakunona ne bakutwala ku kampani. Lwaki bakutwala ku kampani? Bakutwala ku kampani olw'okuba nti bwe singa bakuleka ku sakaani buli lunaku lw'osulako na ssembayo okuwulira nti zaali 15 ze balina okusasula naye kati ndowooza ziri nga mu 25 kuba ebintu byeyongera. Baba beewala ssente ezo butazisasula kuba bw'osigalayo kibakakatako okuzisasula era gavumenti ezibateekako. Kati bakutwala ne bakutwala ku kampani ekitegeeza nti egyo emyezi gyonna nga kisiibo tuvudde mu kisiibo. Jjukira bwe tuva mu kisiibo era waliyo holiday gye bafuna almost yanaku nga 15 ku 18 era nga tebanatandika kukola. Okitegeera kye nkugamba kati ng'obwo obudde bw'ofuna chance embi kampani era neekunona neekutwala ku kampani bakitegeeza nti gwe oli wakuddamu kugenda ate mu gw'omusanvu kuba bangi nnyo bebazza ku kampani bamala emyezi 7-8 nga bagalidde ku kampani. Lwaki? Kati bwe tuva mu kisiibo ekisiibo kugenda okuddamu emirimu okubeera nomo bulungi nti batandika okukola gubeera mu gwakutaano. Ogwokutaano gwe bazzayo ku kampani ate ye etambuza ebintu kasoobo oyinza n'okumala emyezi 2-3 ng'okyali ku kampani. Okitegeera bulungi. Ate eyasigala ku sakaani nga yagenda oluvannyuma lwa na 15 January bakitegeeza nti ate ye ayinza okugenda mu gwokutaano naye era. Okitegeera so gwe wena ndaba bw'obanga olaba nti kuva kati mu December wenkoledde wano video nga abiri ndowooza njikoze 24 bw'oba olaba tosobola kugenderamu kutuusa nga 15 January sooka obireke ogendereyo ddala mu gwokutaano. Okitegedde? Kati ate bw'onoowalaaza empaka bajja kutwala bo bakuggalire olinde system ate weejjuse nti singa nasigalayo nensigala nga nkola kuba ate bw'otuuka ogenze ku sakaani oba kututte ku kampani kitegeeza nti awo ate otandise okuspendinga obuspendinzi. Ffe bankuba kyeyo naddala b'e Saudi Arabia bwe bakoldingamu emyezi 5 almost ka saving ko konna osobola n'okukalya n'okamalawo gwe weko keeteekamu n'abewaka bo badde olabirira jjukira oba tokyakola. So saagala ogwe mu katego ogende ate omale weejjuse. Akatambi ako nga mumaze okukawuliriza bulungi saagala kuvaawo nga na bino si bibagambye. Ndowooza mujjukira nti sakani eno mu nnaku z'omwezi nga 19 Novemba sakani eno abaana naddala Abannayuganda bagiteekako omuliro ogutali mulundi gumu egitali mirundi ebiri ne bookya ekizimbe ky'Abende. Kitegerekeka nti tebaali Bannayuganda bokka, mwalimu Abannakenya, mwalimu Abanigeria, mwalimu abaana ab'enjawulo bonna abaali baddukidde ku sakani nga balowooza gye bagenda ofuna obuyambi okubanga babakwata babazaayo waka. Naye information gye twafuna nti Abannayuganda be basinga okukola ekintu kino ekireetera abantu bano okulowooza nti Abannayuganda tufuuse babulabe nga boolaba bwe batwala Abannakenya nga bwe batwala Abanigeria. Ate era ne twongera obaga nti ebintu bino eno bye mutandise okukola bye mukopperera nti Abanigeria babikola bigenda bafiiriza ebintu bingi nnyo. Luli navayo nenkola akatambi ne mbagamba time to come emyaka ejijjeyo maaso kirabika bagenda na kutugoba tubeere nga tetukyasobola kujja mu nsi zinene ez'obuwalabo ate nga mmwe kuffe abamu abava mu family ziteesobola ngamba family zitalina bulungi ssente wammwe mulya kimu temuyinaayo bintu bye musobola kutunda temuyinaayo gye musobola kwewola ssente tetuyina busobozi bututwalamu ezo nsi zaakulaakulana tusobole okunoonya ekikumi tufundikidde okubanga tusiraana. Ate we wabaawo ffe abakozeeko eno obusente ne tutandika obujaajamya era tujja kusiraana bwe tubanga obusente bwe tubadde tukola eno tubugabira abantu tujja kuddayo waka nga tolina kyokulya tolina waakubeera transport yeekanamye ow'ebbeeyi Uganda yeey'ebbeeyi obeere Uganda osiraani tolina kintu kye weeteereddewo kigenda kuzza ssente. Kati awo bwe tubagambira baganda baffe mugumiikirizeeko yadde oba okimanyi nti ogenze ku deportation nga gw'obiyita byangu mb'olutuukayo ogenda kuddayo ewaka mbeera nkusaasidde naibo munnange bayita mitendera olumu ne bigaana n'okugaana kubanga they have to give proper evidence proper reasons as why mwaddukeyo mu biyumba gye baali babateeka abamu kumwe bakama bamwe babateeka mu ssente nnyingi nnyo nga be bakyabalemeza ku deportation. Katugendeko mu butambi buneeno tulabe ki ekyatuukawo ku lunaku olwo ate era tukomewo tubeere nga tufundikira vidiyo eno.
Bokyezza wonna abaana bokyezza ekizimbe bekalakasizza mbu batujje wano. Ekyo kiri ku sakani right now. Kati munnange nno. Bokyezza ekizimbe kyonna waggulu omuliro gukutte. Ekizimbe kyonna kikutte. Kikutte. Naba bwe gutokomoka sakana deportation bagikumyeko omuliro wetwogerera. Laba kiri ku sakana gwe laba bannayuganda bannakenya simanyi baki bonna bali awo beekalakaasa. Omuliro gugwo kutaakati laba sakani bajokyezza bagikumyeko omuliro gutokomoka saidi ne saidi. Mayinti batwesonye tebakyazikiza. Balaba bulabi bange. Vidiyo ezo zonna nzibateereddewo. Kiri eri gwe oyina kyoyizeemu oba toyina kyoyizeemu. Ozirabye bulabi oba tozirabye. Tozibikudde oba ozibikudde byonna bigenda kubeera gwe. Wabula nga nze kyemmanyi nga nze adita nti obutambi obwo tubuteekawo tubeere nga tuyigamu ebintu eby'enjawulo. Eri oyo yekka ayagala okuyigamu yayigamu obutambi nga buno. Kubanga trust me, information is power. Nze ebintu byenjogera wano eno, I know there are some of them wendi banvudde mu mirimu gino eno gye tukola egy'okubeera eno mu nsi za Buwarabu, maybe nzizeeyo ewaka. There are a lot of people abajja okutandika okunoonya video zino. Batandika okugamba ekiri ekiwala kye twali tuvumanga ekibira ku internet ekyasama kyayogerako ku kino. Yingo oyina ekintu kyonoonya okumanyako information ninga toyina gyogenda kugijja. Naye kati munnange thank God nti tuyina zino zi channel tuteekayo obutambi buno bubeerayo for years. Igwe ne woomala emyaka 10 n'ojja n'okanoonya, you'll find it there. Kyovula tubagamba banaye temuzibikira information. However much mulabanga information zino ze tuba wantinfu, naye naffe zino information zaatuweebwa dda nga tetunaba kubanga tuyingira mu mirimu gino eno. Ne tufundikira nti ate abantu be twavumiranga ku internet ne tubavuma okwasaba, ne tubavuma okwogera ennyo, ne tubavuma okututiisatiisa, ne tubavuma obutatwagaliza. Tubiraba kati nti bannanga abantu abo bayogeranga ebintu ebyo, bannanga ebintu ebyo gye biri bituufu, bannanga abantu abo bayogera ku kemiko okutta abaana, bannanga ebintu abantu abo bayogera nti bw'oyagala basajja beeno bakutta, bannanga abantu abo batugambako kukozesa nga tebakusasula, batugambako kututundamu ebitundu by'omunda byonna ne tugenda nga tubiraba as time passes by. Kyekimu naffe kye tulimu nti ebintu bino tugenda tubyogera, abamu ku mu information eno temujagala, temwagala kugiwuliriza, mu kifo ky'ogiwuliriza mutuvuma, mu kifo ky'ogisharinga mugikugira, n'abamu ku mwe ne mu reportinga ne video ezo ze tuba tukoze. Naye ata trust me, one day there is someone that will come out ng'anoonya this particular video. Kyovula tubagamba kyotayagala kiyiteko, wabula kyoyagala osobola obbeerawo n'oyigamu. Yenze Sheila Adita kanneeyongere okuba nga nsiima empeereza yammwe mwena abatwegatako, abasubscribinga mbagala nnyo, abatanaba subscribinga nammwe tukyalinayo chance yammwe nti chance ekyaliwo osobola subscribinga n'okwata kade nga buli video yonna gye tuteekayo ebeere kutuukako bulungi nnyo. Mbagala nnyo, see you tomorrow.